Tizamu amanyi tinesa basajja kabaka naye yasimye ndagamuntu ekichongere pena okulaga ntwetaga okufuna endagamuntu nga bannayuganda tusobole okuba bannayuganda batuukiridde kubeera mu nsi yaffe okusingira ddala okulonda abakulembeze tukumirira buli kikolwa ekyevujjo buli kikolwa eky'obutemu buli kikolwa eky'okulungamya naddala okusinziira ku ndowooza gy'alamuzaamu so tukumirira n'ekyakoleddwa akooyo nga bakomedde emisumaali mukono naye era tumanyi mu byafaayo gavumenti ya Museveni naddala nga bakyali bayeekera baakolanga ebikolwa bingi byebyo nga bajja ne bakola evujjo ne batta abantu nga bambadde yunifoomu ey'amagye ga gavumenti ebiseera ebyo basobole okugikyalisa so tetulina bukakafu mukizibi bakikoze n'okusinziira ku poliisi ne gavumenti yaabwe kuba nti badde ngaekola ebintu bingi nebifaanana bwebi nebayo nebyeganda nebisirikira so tetulina nsonga yona yakwesiga poliisi na kuba na bukakafu nabo bennyini sibi bakikoze jebuse nijebudda abakubanya gavumenti babadde beegatta naye obwezesokutukira yudi babisaakusa babuka olukago ekyekimu oli wano obuddanjo yakwegatta ogenda kikwala kutya guno omukago si gwa bannabyabufuzi guno omukago gwa bannayuganda ove buvanjuba paka bugwanjuba mambuka paka makirya bannayuganda bonna bogera ekintu kimu bakooye okunyigirizibwa baagala nkyukakyuka bannayuganda okuva mu bibiina ebyenjawulo okuva mu mawanga ag'enjawulo n'amadini ag'enjawulo ate eky'omukisa omulungi ti ku mulundi guno abantu aba bulijjo bo baatusookayo dda gye tulina okugenda fe abakulembeze balina okulembera ate ffe tugobera okuteereza abantu so omukago gwonna ogulina okukolebwa gwakolebwa dda abantu kireeri ffe abakulembeze okuwuliriza abantu kye bagamba ne tukole ekyo mwebale nnyo mwebale.